Idi y'omulundi guno ebadde mpanvu muko kyokka abasajja baafunye akagambo k'okwekwasa. Mbuyambala habaye enkadde okyusa omuzikiti. Mutambule nange mumperekereko ngenda okusala Idi. Ewa muno olunaku lwange lwa Idi lutambudde lutya. Munayenakedde bulungi n'ennyambala olugoye lwange. Haji n'antwala ku muzikiti tusaale. Naye ate Sheka twakedde nnyo. Ndi mukazi asaalira ekibuli. Naye kuno nasaalidde wano ewaffe kumpimpi ng'era omanyi. Bahaji batugeye tukyuse emizikiti. Twambale habaye enkadde naye nze maada. Yeah. Sisobola kuddamu habaya nkadde. Awo ebirala bigaana maama, bigaana. Munnange, rakedde bulungi. Awo mundaba, ndi mu motoka. Kusala nga tukuwedde, mpikinzeyo obuwala obw'obuwala bwa kojja wange anti bweru. Yeah. Cheka mukikanze muddugavu. Kale yange nagulangule. Munnange twade tugenda kujimalirako awo ku Speak Resort munyonyo nga gye tugenda okujiriira. Leero nasazeewo ngende out nkoyo okunyiga emmere. Nkoyo okunyiga emmere n'okufumba pilawo asigalemu ate tumugabire banneiba. Munnaye twatumiza obu order bwafaawo obujuisi. Naye maama ng'emmere eyo gy'olaba sigenda giwaako comment bajja kunsibira bwereere. Naye ng'obujanjalo bwo. Nga w'obulaba waba bunyika mazzi ne busoka sigenda kugera mmere y'abandi naye nga okutato yagadde maama nyabo naye nga mbeere bulungi mwemweraba.